subscribinga onyigena kakade osobolo kubanga tosubwa updates zona zigenda maso mugwanga eria Uganda eranga nonako olwalero chadachi tuchakuletedde story eyomukulu Jacob Oulanya eranga onako olwalero abacholi chadachi era balimiddeko bagamba okufa komukulu Jacob Oulanya kulimu amatankane gebatakiriziganya nago era onako olwalero omu kubakulu oba muyite Paramount Chief of Acholi ono mukulu amanyiddwa nga Rot David Onen Achana owokubiri Chadachi yavuddeyo n'agamba nti obusungu obwolekedde abaana abettaka erya Saidi Zeri mu Acholi buyitirivu nnyo olw'ensonga nti bo nga bo bagamba nti lwaki buli muntu ava Saidi Zeyo mu Acholi buli lwabaawo promotion naddala mu bulamu bwabwe ate ebizibu byeyongera okuyika ne bagamba nti ebintu nga bino buli omu abitunulidde n'eriiso ejjuji era ne bagamba nti ate mwattu bo tebagenda kuzikiza paka ng'ate bategedde ekituufu omukulu ono David Onen Achana owokubiri avuddeyo era nannyonnyola n'agamba nti ani omuntu oyo buli ssaawa abeera responsible okubanga awa abantu obutwa olw'ensonga nti abantu abasinga naddala mu Acholi region navayo namenya kumanya omuli Geno Lokech n'agamba nti naye okufa kwe tebakkiriziganya nako olw'ensonga nti byonna bye bannyonnyola abakulu bano naddala mu Acholi region abantu abasinga ne bagamba nti tebakkiriziganya nabyo olw'ensonga nti bagamba omukulu oyo yava waggulu katebe n'agwa n'afuna kye bayita blood clot of which byonna byali tebikwatagana so ono omukulu Chadachi avuddeyo n'agamba nti lwaki abantu b'omu Acholi region bebayisa bwe batyo era n'agamba nti ate ku kino ekya Oulanya mwattu teri agenda kusirika olw'ensonga nti zezimu ku key positions naddala mu ggwanga Acholi region zebadde nayo omuli n'okuba nti essaawa zino kati gwe beesigamyeko nga katika ekibiriti y'omukulu Chief Justice amanyiddwa nga Alphonse Owinyi Dolo y'omu ku bakulu essaawa wazino abakyaliwo okurepresentinga Acholi region na ye buli muntu yenna gwe balinyisa eddala naddala ng'ava mu Acholi region mwattu ate aze afa mu ngeri etategeerekeka ate nga mukumala okufa bwino gwe baleeta naddala report ku nfa y'omuntu mwattu ate bigendo zizuuka ng'ate oluvannyuma lw'okuba nti abantu baba tebakkiriziganyiza naye bavaayo ne baleeta bwino alaga nti omuntu oyo aba yaweebwa buwebwa butwa era nga fena tumanyi nti omukulu Oulanya ono tamaze yadde omwaka mu ofiisi eyo mwasobodde okubanga afiira era nga kino kireetedde ddala obuzibu mu Acholi region ne Omoro County gy'abadde arepresentinga abantu bano obusungu bukyeyongerera ddala era nga ffe tugamba nti tukyakuwa updates we ziti okusinziira ku Chief Achana owokubiri era agamba nti bo nga bo baagalira ddala okuba nga bafuna okwanukula ani ali responsible okuba nga awa abantu obutwa nakuwaddeko story osobola oyitayoko omukulu omu yayogera David Sejusa n'agamba nti essaawa zino mwattu we babayita mu meeting oba ku parliament oba mu state abantu abasinga teri agenda na oba teri alya byakulya byeyo kaabe soda oba amazzi teri abikomba nako olw'ensonga nti buli omu ajja ne chapati ze mu makuba ajja n'amachapati gaabwe mu makooti abamu ne basitula amazzi gaabwe gagaviira ddala ewaka olw'ensonga nti teri yesiga state olw'ensonga y'obutwa naye nga ekibuuzo kiba nti lwaki eggwanga lituuka kwekyo kugamba nti tuba tukuwa updates era nga essaawa zino amunzikirize netolo katono yadde fulu achanuma naye nja kubanga mbaweereza mawulire mangi gachajja kugamba nti subscribinga onyigena akade oleme kusubwa.